We don't take these threats for granted. We don't take the threats lightly. Kituufu nnyo Mukama Katonda ali wamu ne Bannayuganda wamu n'abo abalafu balere enkyukakyuka kubanga ojja okwewuunya nti lwaki ku mulundi guno tulaba nga ebintu bijja mu ngeri gye tutasuubira. Muhoozi ayogera bino na biri. Wano twali mu palamenti jjuuzi, sipiika wa palamenti akazinano neyerabira okubeera nga akajjako ku by'emmwanyi, naye netukitegeera nti bwatyo bw'alowooza era oba bwe batyo bapulaningira nti waliwo munnange embeera nti Omuganda tayogera, kitegeeza nti ne regions endala lwakuba nti munnange tebaali lunaku lwabwe, naye ng'obubaka bwali bugenda newaala yonna nti waliwo abalina okubeera nga boogera, abalala nga teboogera. Kakati Bobi Wine yeyanukudde dda Muhoozi era yayogedde ku nsonga nnyingi nnyo. Yayogedde ku ya Muhoozi, Muhoozi okumuweerera okumutemako omutwe, n'ayogera ku ffujjo erikolebwa abantu abamu nga bwe nabategeeza jjuuzi, era naye akyogeddeko nti bagezaako kubeera nga bakomyawo oba bazimba omuntu alinga Kakooza Mutale era nga ye Alien Skin n'ebintu ebirala byayogeddeko nga bwenja okukuwa akatambi nga nkatemyetemyemu ebyo oba oli awo bye wandibadde ogattagatta osobole okubeera nga bannange tutambulira wamu. Bwentyo ngenda kuba nkubuulirayo n'amawulire amalala kaluwa ku bya Besigye, number plates z'emmotoka n'ebirala. Naye Muhoozi Kainerugaba essaawa eno yakutte akati. Muhoozi Kainerugaba, Muhoozi afuuse Muhoozi. Ono nno yasuubizza nga bw'agenda okubeera nga atemako nga bw'agenda okubeera nga atemako Bobi Wine omutwe. Muhoozi yagambye nti akooye obubaka ku mukutu ogwa Twitter Bobi Wine bwawanikayo, era n'asalawo n'agamba nti ayagala poliisi ekwate ka Bobi bunnambiro bamumutwalire, era n'ategeeza n'agamba nti yandibadde yamusalako dda omutwe ne lwakuba nti kitaawe, nti singa kitaawe taliiwo, kwegamba mu makkati awo nga Muhoozi katugeze yali mu ntebe ya kitaawe, singa oyo omutwe teguliiko. Kakati bw'ayogera ku Bobi Wine, Bannayuganda kye batamanyi nti Muhoozi abeera ategeeza Bannayuganda bonna, kitegeeza nti agenda kuba afuuka kijambiya ow'omutawaana ennyo, kijambiya ow'omutawaana ennyo. Naye Bobi Wine ng'amaze okubeera nga awulira ebyo ku mukutu gwe gwa Twitter, yabadde yamwanukudde, yabadde yamwanukudde ate era ndowooza kamukuwe wano nga Bobi Wine yennyini mu bulambulukufu nga ayogera byayogera ku nsonga ezo. They will face it rough if they don't arrest anybody criticizing the criminality of his father and their family, talking about how much his father is a thief and him as a murderer. I want to say that clearly, that we don't take these threats for granted. We don't take the threats lightly. For example, when he said that he would cut off my head, this is a person, regardless of what he has drunk, he is the commander of our armed forces. He's the chief of armed forces and a son to the dictator. The only important connection is a connection with the people, because we are people power. We are people power and we are answerable to the people. Kabiwolereza bwataba Andrew Mwenda ajja kubeera Fox Odoi, bwatabeera ekyo tubagamba bannaye Andrew Mwenda ne Muhoozi wo munange, ffe tetulina lutalo na bisyaga byammwe, naye temubitusibaako. Naye Katonda waffe engeri gyatebaka yavuddeyo ye kennyini naye yatulira nti omuze gwabwe bagukole ki. So bambi Mwenda ne Muhoozi wo, temutuyingiza mu bisyaga byammwe, mubyekuumire, tuli busy nnyo nnyo nnyo. Si gwe mulundi ogusoose nga bakozesa abantu, basooka kukozesa bakakoza mutale ne bakozesa bakitatta baganda baffe babadde mikwano gyaffe. Zebra Mando bamukozesa tebamaliriza bamutemudde. Sobbi kyali waffe twazanyanga naye panki bamukozesa bamaliriza bamutemudde. Kati bakozesa abaana mbalaba banoonya mu ghetto batapinga mu bwavu ne bakozesa, naye ng'oluvannyuma lwa byonna bagenda kusaanyaawo. Ekikulu tebayiga. Kati bambi Museveni bukyanga Amin mulabye basipapa naye tebayiga. Ekyennaku buli gwe bakozesa abalowooza wanjawulo kwolwo. Kati okuva bwe navaayo nga nvudde mu music industry, bo balowooza baagala creatingayo muyimbi mulala. Museveni wetaaga ne mubuulira, there is only one Bobi Wine. So kyanaku nnyo naye tebayiga. Nali ntunula naye ndaba obumenyi bw'amateeka, mwalaba abalenzi abajja wano ne bakola effujjo, era amagezi gwe twawa bannaffe amu ba ignoring, temubawa importance, kubanga Katonda teyeebaka era mujja kula buli kibi kisasulirwa ku nsi. Amazima bwe gali mpiso. Namulabye muganda waffe Saanya, era njagala okusinziira wano okubasaba, njagala okuwa obubaka bwa mirundi ebiri. Njagala okusooka okuwa Comrade Saanya message yonna gyoli, nkakasa obubaka bujja mutuukako. Timunange, ffe tetuli balabe bo, ffe tuli baganda bo, ate tu understand nga tutegeera embeera gy'oyiseemu. Tetwakugamba mu ntandikwa betukugamba kati, tetuli balabe bo, era wekira gye tuli ffe munange tukwaniriza nga muganda waffe. Aha, nga bwowulidde Bobi Wine nga ayogera nga annyonnyola ku nsonga ezo, ensonga ya Muhoozi okumuweera okumuteekako omutwe era n'okubikkirira obwannakyemalira obwa kitaawe. Ayogedde ku nsonga z'ebisiyaga nti temutusibaako bisiyaga byammwe, bisiyaga byammwe byammwe. Andrew Mwenda, Bafox Odoi bonna bawagira ebisiyaga, naye munnange abantu balinga kiso kya mbuzi kirekerera omusi ne kitunuulira omubaazi. Musigaze ebisiyaga byammwe, teri agenda kudda awo kubimalirako biseera. Ate era bw'atyo n'ayogera ku nsonga ey'abayimbi, ensonga y'abayimbi ee kwegamba waliwo abantu bangi nnyo abagenda okubeera nga bakozesebwa, nti eno pulaani ey'okubeera nti bateekawo omuntu gwe mulaba Alien Skin kwogeza gume ng'alaga nti mugumu nnyo, alaga nti ali confident nnyo. Yebuuza confidence agijjawa, ani amuteekamu ssente? Ebyo byonna munnange bijja tulaba. Kati Saanya Muhidin, Saanya Muhidin muganda wange, ensonga ze nazo ziri awo. Nabategeezezza nti ono okusinziira ku full figure atukakasa nti baamutuma mission, era ali ku mission ey'amaanyi ennyo. Oyinza okulaba nti ayogera bw'atyo, naye oba oli awo ng'abuliddwa engeri gya penetrating oba gy'akomawo mu NUP. Bobi Wine agambye nti bw'ofuluma ng'olinga bishop oba oli mu kiti kya bishop, ate bw'okomawo tosobola kukomawo nga bishop, naddala bw'oba ng'osobezza. Kakati Muhidin ayinza okuba nga okudda awo okwogera ebyo asobola okubeera ku alaali oba okuba nga alimba nga anoonya engeri gy'asembereramu Bobi Wine, ate akugamba afune engeri gy'atuukiriramu pulogulaamu okusinziira ku ebyo ebyamutumwa okusinziira ku full figure nga bw'atunnyonnyola. Kale bw'atyo Muhoozi ng'amaze okubeera ng'atiisatiisa nga bwe balina okusalako Bobi Wine omutwe. Amawulire tegaakomye wano, era gaasaasanye dda ensi yonna. Mu Amerika eri ku VOA baagasomye dda, baagasomye dda, era nga bagamba nti Muhoozi ayagala okutta omuntu ow'omugaso ennyo asinga ettutumu wano mu Uganda gw'ayagala okutta, era ng'ensonga erabika ya buggya. Baba baakitegedde nti omusajja akwatibwa munne enzaalwa ayagala kutta omuntu asinga okwagalibwa abantu, most prominent person mu Uganda, Muhoozi gw'ayagala okubeera ng'atta. Kale ensi yonna bannakkinya amawulire bonna baagafunye, yadde Muhoozi yaddeyo ne yeetonda ng'amaze okubeera ng'aggyayo obubaka obwo, naye munnange okusinziira ku mbeera nti omutamivu tabaagambwa muganda wange. Bagamba nti ewali omukka tewabula muliro, kale n'olwensonga eyo bakikakasa nti oba oli awo tewayinza kubaawo oba kubulawo mbeera yonna yakuba nti Muhoozi ayagala okubeera nga atta abo bonna bonna ba political opponents. Ekyo kiri kukuba nga kimuli mu mutima era ng'akimanyi bulungi nnyo nti balina okubeera nga bakituukiriza. Bakigezaako dda mu Arua, siga nti bakigezangako, bakigezaako naye munnange oba oli awo nga Bobi Wine bwattegeeza nti Mukama Katonda ali wamu ne bannankyukakyuka, Katonda n'awugula newankubadde ng'asindika Kawuma yalukola ki yalugenderamu. Kati era okusinziira ku Muhoozi n'avaayo n'atukakasa nti bo bwe baaleeta Bobi Wine nti nga bamaze okubeera nti baagala okusangulawo Besigye nti yali pulaani mbu ye ne bajje naba ne basisinkana taata we ne bayita ekiteeso nti bateeke ssente mu Bobi Wine ajje asangulewo Besigye nti Bobi Wine olwamala okutuuka n'afuna ettutumu n'atandika okubeera ng'abavuma. Ekintu kye mpakanya kye ŋŋambira ddala nti nedda mulimba, mulimbira ddala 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 ddala. Mukkirize nti Bobi Wine abantu be baamuleeta kubanga bwe kiba nga mwe mwamuteekamu ssente okuyimba ennyimba ezo zazzenga gy'ayimba emabega eri yonna yonna awo nja kukkiriza naye bwe kiba nti ennyimba ziri yajja aziyimba yekka era ng'alaga nti alina obulumi obwo wamu n'abantu kiba kitegeeza nti nammwe mwabuukira etokota nti oba oli awo mwalowooza nti mujja mukozesa n'agaana kuba ne mutubonga naawe teyayimba yagaana yagaana okubeera ng'ayimba. Kakati munnange abatunzi b'ebyobufuzi bagamba nti oba oli awo Muhoozi agezaako okubeera nti nno alaga nti abaddewo bwe babadde bakuliyetinga political figures mbu ne Bobi Wine ye yamuleeta mbu yaliwo ekintu ekikyamu era ekintu eky'obulimba ennyo nti Bannayuganda bakigaanye bagambye nti otusanze tulaba otusanze tulaba. Kati eyo tuvaayo munnange ne tugenda ate mu nkambi ya Dokita Kiza Besigye ali wali ku meere e Luzira. Wano no munnange amawulire agaliwo galaga nti munnamateeka Munnakenya Martha Karua bamaze dda okubeera nga bamuwa olukusa okubeera ng'awolereza Dokita Kiza Besigye. Jjukira nti Dokita Kiza Besigye ye nga ayagala Martha Karua yaba akulira yaba amuwolereza era nga yakuliramu legal team oba defense team ya Dokita Kiza Besigye, naye wano baali bagaanye okubeera nga bamuwa olukusa era wano okusinziira ku mbeera teyasanyuka okusinza ku byaliwo nga bagenze ku kkooti wali e Makindye. Yagamba abasajja batuuka n'okukwaza n'obusawo bwammwe bwonna n'ebintu byonna bye mulina okubeera nga mukozesa mu kkooti baagala mubireke wali ku ggeeti ate era nga n'oludda olwa gavumenti lwo lulinga kugamba olugamba nti lulina balooya be lwagala be babeera bawolereza Besigye tekwagala tebaagalako ttiimu eh, efuneko omuntu omulala yenna nti oba agyeyungeko ng'ekyo tebakyagala okusinziira ku kye baalaga naye kati Martha Karua bamaze okubeera nga bamuwa olukusa okubeera nga yeeyunga ku ttiimu ewolereza Besigye era ttiimu eno eriko balooya abali eyo mune mu kikumi era okusinziira ah, ku galiwo nakuzo mwezi ndowooza nga musanvu Dokita Kizza Besigye ayinza okubaddizibwayo wali mu kkooti martial agenda kubaddizibwayo mu kkooti y'amagye wali e Makindye ate era munange awerendembe n'emisango nsuubira okuba ndowooza kati omusango gugenda genda mu maaso kuba Dokita Kizza Besigye ye nga oggyeeko ekyo yagamba nti alina kubeera nga atwalibwa mu kkooti zino endala ezitali za magye ee yakigaana era katulinde tulabe newankubadde nga bo bakiremerako nti nno Besigye alina okuwozesebwa mu kkooti y'amagye kubanga oba yaliko omujaasi naye ate amagye yagawummula amagye yagawummula naye abasajja balemeddeko.